Ivanovic, Alexander Lazevich, ko nemiro Ostadio, Medo, wabade mvuka gobaita nemenja Atomic, wabade Sasalichi, Laza Makovic, nemirani Simeogic, kone Stefan Skopevic, abasobode okwiranga basamba ku mpira guno kusaidia yo ya team imanyidwa bulungi nga yabanafe abamanyidwa nga aba team ya Inter Milan, gumunange agena maso na tera ngabulijo okulaba NBS TV. Ngabudekeyo njagala kutegeza nonti ngankomye okwa no mugwange lya Uganda etimu ya Malawi yekakasibwa nti no yegendo kuba engenye mu mpaka za sekafe zigendo kwelanga zitekewa tekewa mugwange lya Ferino lya Uganda eranga Cameroon ne Zimbabwe ze timu ezibadde zasaba okwelanga zidawo mu kifo kya Djibouti gyebudekao yayingira okulonda kwa omukulembeze w'ekibiina ekikulembera omuzannyo gw'omupiira mugwange lya bwira Djibouti kati kitegeza nti no Malawi ye timu egendo kwelanga ejjawa mu mpaka za sekafa ate etandika okubeeranga ebbinkana ne timu nga Uganda tu ya Kenya, Rwanda, Compose ni Tanzania na mwanga malama iti divu agageno kwenanga geta mpaka zineza sekafa izikino kwenanga zijiwa kakao walingi na kusio mwezi makumi abili munya omwezi ogumanyitua anga ogwa November kari notulinze kulaba ndoza na ulichimucho na niteka teka anga wimidinenga jukira ntitimu ya Fieguanga ya itibua ya mantu makumi ya satu babubu kaba msai mtoche chasinzo kusanyusa bagina kutani kwa kutende kwa walieli nambole babinka ne kutimu wani asamba ani asigala tulinde tulabe ebintu bino nga binzo kwelanga bikola chi nga bitambula na ngiri ki je tuinzo okuzimba mu timu nze kulange sifa ayo bate tuwangude chikopo kino naye nga tugezezaako kuzimba abavubuka bwe bakiwangula kirungi naye we tubazimba kye kisinga okwera ekikulu ennyo kubanga manyi nti omupiira gwo gwakubeerawo paka nafa abali tujja kufa tugulekewo era ndooza nti nno ekyo tulina okubeera nga tukiteeka mbongo nti ebiseera ebisinga tulina okubeera nga tuteekawo embeera ey'okulaba nti abavudde bwe bavaawo baani abalina okubeera nga baddawo naddala ku ttiimu yaffe yaki ey'eggwanga okusinziira ku bbaluwa gye nnina wano eteekebwako omukono abakungu okuva mu kibiina ekikulembera omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga lya Uganda ekya FUFA bategeeza nti nno Malawi nga eze mu kifo kya Djibouti kakati empaka zino kikakasibwa nti Tanzania, Southern Sudan, ttiimu eya Ethiopia, Rwanda, Sudani, Burundi, ko ne Eritrea, Somalia, Zanzibar, Kenya ne Uganda zezigenda okwelanga zivuganya na tera mpozi mu mpaka zino ez'ekikopo ekimanyiddwa bulungi nate nga ekya sekafa. Onako na leo timu ya Express FC ewankuluku mu lije gwanga Uganda egena kwelanga ekyaza club ya Uganda Revenue Authority emu ku timu ezisinga okubanga zamaanyi mu gwanga ya Uganda. Express FC ewankuluku egena kwelanga ekyaza abasajja bano mu mpaka za lije gwanga Uganda ya FUFA Super League eranga Express fena tukimanyi bulungi nnyo nti ekimu ku kizifudde timu ey'amaanyi yagenda juzi ku mpira ogusembyeyo e Masaka n'esobola okuwangula omupiira gw'e Masaka goli aliyemu ku zero era bwe tunesobola okwelanga egezaako kulaba ng'erinnya linyama ddala mpulampula ku lije gwanga ya Uganda esobola okuddamu nate okukiwangula nga bwe yakola omwaka ogwedde. Bw'otunuliramuko engeri FC Express gy'etegese naddala omutendesi waayo Moses Basena agezaako kati okulaba nti ayingira mu kintu ekyo kya Express n'engeri kubanga Basena y'omu ku batendesi abalungi mu Uganda wano era engeri gy'ateekateeka Express eno ewa essuubi ly'amaanyi nti gye bujja Express eno eyinza okufuukira ddala ttiimu ey'amaanyi ate nno nawuliddeko nti nno n'abagagga baayo bayitirivu bakomyewo ku ttiimu nga baagala okulaba ng'egenda okukiika kale nno weegunaabaawo omukisa ogwo nga gutuuse oboolyawo singebe ekikidde Uganda kijja kuba kirungi okusobola okulaba nti ebitone by'abavubuka bino birabibwako amatiimu agamu kwago aganava ebweru wa Uganda nga tugenda okulaki okugasinkana naye nga bagenda kusamba ne ttiimu ya URA ate nga ttiimu ya Urum Roses egenda kutunka ne ttiimu ya Water wali eri mu kisaawe na Kivugo Vipers egena kutunka ne timu ya Simba Simba fena tujimanyi atera mpozi ne timu ya Vipers na fena fena tujimanyi nti etandise okusitula mutindo gwayo achukuma ajitende kala bikanga atandise okuba nti ekintu kino ekyomuzannyo gw'omupiira ya timu ya Vipers alabikanga agenda atereza ku timu etandika okubeera ng'ekuba abantu buyiko wafuka kati loka timu yabanafe aba Vipers bw'otunira lije gwanga Uganda nga bwegena maso nokwera ng'ekola ki etambula timu ya Victoria University basamu Simba abo Compose ne bagenda kukyalira timu ya Police Nambole era ndoza nontino tulinda okulaba engeri kijje bayinza okwera nga basamba mu mpira ku timu ene yaki eya Vipers ngetunka ne timu ya Police ate nga Bidco etunka ne timu ya Chira Yanga yejimu ku mpira ejigeno kusambira Bidco eno ngetunka ne timu ya Chira Yanga ndoza nti nogona go mpira mulunje Bidco egenze mpira mukaga te kubwanga mu mpira era nga losi yabo yasemba yo vira yabakuba mpira gwa Grau League kusaidia timu eno ya Bidco kuvoro paka na kati ebintu webito bibadde bigena masi nokwera nga bitambula bitoweki ya Salim Abat Kande Magombe Hakim Biyabasai Jamedi Kayondo GW Kato Hussein Sempala Hashim Chibirige Jackson Asiku Crespo Patrick ye captain wa team Kivumbi Martin Nema Tom Bruhan bebagenda okwera mu first 11
Ben nenga jukira nti Balaba Frank mulado okuguru kwamenyeka mu bitundu bibiri Chiza Adam evivi bali kuba Otonga William bambo mutune gwatika ne bajampola Asman ne evivi wecho lyafuna muko katini obuzo kati bulu bidiko ujolengerao egena kubiranga esamba abasajja aba team yabanafa abakira young irando uzanti no kino kinzo okuba engeri ya kinzo kuchusam ompira guno geno kubera wali ekakindu kusaidi eri mu kisawe ekimanyito kusaidi yabanafe ejinja embera bwetu bwegena masino kulange kula chi etambla gwe munange alabano ku NBS TV Ngamudeko eyo gwe munange alaba nenga message abali mukuzisindika waneno ku 0782 850573 mwebali nyo mwebalire dalo bako kyo nacho yagala okubuuza kyo yagala okuteesa wano ku program gakya bya mizanyo osobola okukisindika ku 0782 850573 ne tubanga tusobola okwelanga tunyamu kofe na kumbera ngabweri na dala mu kigambo kikwatagana ebye mizanyo mu Uganda atira mpozi ne wali ebweru wegwanga mugamba kimwe na mikono jange byonajo osinzira okulaba program eno nkusanyukira ntiko balinyo tubayitala ngeze ke bwe gwanga nzize yoko nenga kuluno ngeze kutunulira ate jiliyo onako orange a emipira ejo muliji esenjao njagala kustani kane Bayern Munich Bayern Munich egena kutunka ne Eintracht Frankfurt muliji gwanga ya German lwachi nonze mpira guni German lwashonga ndi Bayern eri kumuliro omuyitirivu juzi yagenda awo mu Champions League ne kubo omuntu goro mukago walire neno ne Frankfurt yemu ku timu ezitibadde tezirumika kona dalanga batuse muliji gwanga ya German kale no mpira guno memangu tunulide nino kuberanga atera mpozi ngutunira ne bintu ebirala bingi timu zino zo nando uzanti tubadde tuzimani zadda iranga zezimu kuzateka okuvuganya na dalabu muliji wa German Bundesliga yaliwo wali mu mwaka gwa 19 damu esatwao abavubuka bano bajeje ya Augustine Okocha ni batandiko kuberanga batekawo mtindo kali kati kusajja Frankfurt Lifili Friends yagenda okubala mulako alianza alene Munich iranga kusajja Frankfurt bazene team omuligoro kipa trap baina Jung mubiri musatu ojpika atenga munya Anderson songa ati Domidov ali mutano Zogla Christian nomboka go baita Patrick Rode bebagenda okubechinya atenga Egina Davis Composi ne Joseph Meyer wamo ne Nicholas Inwe bebagenda okubanga bagobera omvuka amanyiddwa nga Johnson Ochen okubera nga bakulembera olugubote mu system ya 4-2-3-1 simanyi omutenesi wa timu eno owa Frankfurt gobaita Amin V kikyalowooza eza kuleta system ya 4-2-3-1 kubanga Bayern bwogiretera system ya 4-2-3-1 eyinza okubba omupiira nekutano kutta ndowooza nti no mwala balire we yali eta system eyo bagikuba goolo mukaaga mulambira n'olwokuba nti timu eno eyabanaffe aba Frankfurt balina ku byafaayo nti buli we basinkanye Bayern Munich Bayern timala gaba kubakuba juzi bwe bagisambyeyo kugikyaza mu 2011 bagwa draw emu kubanga jukira Frankfurt ebadde ludde okubeera mu kimye ky'ababinyoera Eintracht Frankfurt babadde babeeraawo mu kimye kyaki ekyaba namba lujegawe bali okuva lebaddayo kakati Bayern yasembayo okukuba basajja ba Frankfurt ng'enaku z'omwezi 2010 ajukira lubasinkanaawo egoolo Bayern Munich neteba goozi nya kwem ngekuba abasajja bana abaki aba Frankfurt okuva olupaka na kati ebintu bibadde bikyagenda maaso n'okubeera nga birabika mu mbeera sinungi naye nga tumanyi bulungi nti Frankfurt yeguddeddwa ne Trimmer Gwathafate ate nekuba Hannover Satwem wankubadde nti ttiimu ya Mönchengladbach ebakuba goozi 2-0 naye nga ne Bayern yasembyeyo mulije German kukuba ttiimu ya Hamburg SV goozi 3-0 kakati Bayern omutenesi waabwe Jeppe Hanks amanyi bulungi nnyo nti ttiimu yetajja kujichusana dalo kusinzira kweli ya kubaba sije balire egolo zimukaga era ali semano eno ya mugol Philip Lam mu bili mu satu David Alaba Dante ne Kevin Prince Boateng mu center back partnership ya basajja yono Dante ono namulabye yomu kuba defender bambi abalungi dala in fact ina game reading enungi ati ne command ye mu defense enungi songa ate mwana mtoto manye wali je yo jebuja ayinzo fuka bano ba meta saka bina kuzino ba Vidic abina kuzino abamu kuba defender abalungi bano ba John Terry na abalala banje Gustavo Schweinsteiger bali mukinya atenga Mola Toni Kroos ne Ribare bakugoberera Claudio Pizarro mukunonya goal nenge German jukira nti Adam Szczesny ya kulemeda abatebi ne goals 8 atenga Mario Mandzukic na yai na 8 Alexander Meyer ye aina goals 7 mujimu kumpira jibadde jisambibwa wa German so ndo zanti no Bayern esobola kuangula mpira guno akugolonga M0 Ompiro mlala gwenjo kutunulira Arsenal, The Gunners ya Bungereza, egena kwerange tu kane timu ya Fulham, Mugwanga ya Bungereza.
Mpira guno guli kusai cha Arsenal Emirates Stadium. Jukira nti Arsenal esembyeyo okusamba omupiira wiki tegigende bulungi ekiri awo kubanga okuvandooza nno nti team ya Manchester United lwe bakubye goolo juuze zaali bbiri kwemu naye ng'ensamba yali eyinza okulaga nti bayinza okuba nti Arsenal bakagikuba musanvu. Naye basinkanye ttiimu ya Schalke 04 e Germany omupiira ni tugutatambula bulungi kubanga Arsenal wankubadde nga yasooka okuteeba goals kumpi bbiri naye ate baagivudde mabega ne bajiunga goals endala bbiri omupiira ne gwamalira goals bbiri ku bbiri. Kale nno we banga etandise n'okusuula akagoba mu mbeera efaanaganako bwetyo Arsenal erina okubeera ng'ekyusaamu naddala we wetuukusa ku Premier League kubanga ekimu ku bigendera bya Wenger sizoni eno okusinziira nze ku transfer ze nalaba akola n'engeri gye yakwata mu ttiimu n'okulemeralemera abasambi okutuuka ku ddakiika esemeyo nga ba Robin van Persie kyali kigendwa kyakubeera ng'etwala Premier League eggwanga erya Bungereza kati nga bagenda okusamba ttiimu ya Fulham. Ndowooza nti nno ogwo omupiira gubeera mupiira munyuvu bw'otunuulira engeri Arsenal gy'esembye okubeera ng'esamba ne ttiimu nga zi Schalke 04 n'engeri gy'esembye okubeera ng'esamba ne Manchester United mbutuufu teyinza kusanyusa wadde akatini kubanga coordination wakati mu bitongole byonna ebisatu ebibeera mu mupiira teriiwo. Buli musambi yenna kati mu Arsenal asamba kintu kye ekyendowooza nti bw'otandika okukola ekyo ttiimu eba teriiwo kabe nga buli musambi mulungi naye nga bw'aba asamba kike kiba tekijja kubeera nga kiyamba ttiimu wadde akatono. Kakati ensonga lwaki olaba nti ttiimu nga ziswanse ezisamba ekyawamu ate oluusi zirabika nga nnungi okusinga ku ttiimu zino ezina n'abasambi abamanya. Oliver Giroud weewunya atera okuteeba goolo naye emikisa 17 ateba mu goolo emu kakati striker ng'oyo ndowooza nti nno abatayamba wadde akati ne ku ttiimu enkanidaawo obunene ngaki nga ttiimu ya Arsenal. Lineup ya ttiimu ya Arsenal wenzijjidde ku mpewo wano nga abavubuka balabika nga Wenger amaze okugezaako okulaga engeri gy'ayinza okubeera nga basengekamu era nga tulowooza nti nno tewagenda kubeera muzannyo wadde n'akati ne okusinziira ku ttiimu n'emipiira Arsenal gy'ezeesinkana n'esamba the Gunners. Olabira ddala nti nno Wenger kakati agenda akakata mu mbeera y'okulonda mu ttiimu wankubadde nti left back bambi mutawanyiza ddala era ne juuzi yagenda n'akyogerako y'ensonga lwaki kati olaba ng'akwata Thomas Vermaelen amuteeka mu left back n'enkya gy'agenda omuteeka kakati bano basantos n'abatuuza kitegeeza nti luli akizuula nti Manchester yakozesa nyo left back n'eyiteeyo kakati n'enafunya ne defense kakati alina okuteekayo Thomas Vermaelen naye ng'ate ne Vermaelen naye olw'okuba nti nno omusajja ono ekintu kino aludde nga takikuba ekya left back asembayo kikubira Belgium ng'ate n'agenda namu Ajax kubanga bwe yagenda mu Ajax ne bamukyusa ne bamuteeka mu center back kakati okukiddamu obulungi kiyinza okutwalako kaseera songa atemet saka ne kosiane bashobola muyamba mu center back Vermaelen kusaidia eria left back atenga sanyo ko mawokwe chayamba timu ya Arsenal kakati midfield ya Wenger alabika nga tansho kujitereza wanku wa denti bulwaji teka matira muzenze kulwange ndoza anti nao Arsenal ebere busudde kakati olaba anti ateta akomyo ni ramuze kuanga Jack Wilshere ya juzi bamu akadi ya myufu kumpira gwa Manchester United katage na kubera nga samba kuno mpira akati mu maso eno asembeza Kazola okuyamba awo nga ku free roll atenga Walcott ko gata Podolski ne Oliver Giroud babirenga banunya goals za timu ya Arsenal wentula ko kusajja timu ya Fulham ngeri Fulham Jamie Dem ku timu eno yabana aba Fulham Fulham erese Max Waza erese mvuka gubaita Reitha John Anlis mubiri musatu atenga England ne Hughes bebali mu center back Duff Bage Sidwe ne Diara ne Ruiz bebali makati ga batano Babatov yagenda kuba kulembera mu rugoba olutebi guno mpira muzibu nyo lwansonga nonti ojukira bulungi nti timu ya Fulham yasembayo kuba timu ya Arsenal goza libiri kwem omwaka guno gwe nyinyi nyinyi January nga 2 kakati bazemo kubera nga basinkana ndoza nti na Wenger ayina okukola notice ze bulungi atenga ne rubasembayo kusinkana kwa Anfield bagwa dwemu em timu ya Fulham yemu ku timu ezina reaction ya amanyi atera mpozi nokwatagana okwamangu ddala ddala naddala nga bali wansi w'omutendesi waabwe agezaako okubeera nga kulaki abakuma akuma nenze kulanga endowooza nti Arsenal era sitiri ejja kuwangula omupiira guno goals bbiri kwemu mu mbeera yonna kubanga nali ndowooza nti nno ejja kuwangula n'ogwa Manchester United naye teyasobola olw'okuba nti ekituli kya left back kyaliwo kati Wenger keyakirabye sisuubira nti nno Fulham esobola okukuba ttiimu ya Arsenal wadde n'akatini. Omupiira omulala gwa Manchester United gwetunka ne Manchester City ne Tottenham Hotspur ogwo nagwo omupiira muzibu nnyo nnyo naye ogwo omupiira gwa kulwa Sunday ndowooza nti nno abantu bangi bajja kwera nga bamaze okwera nga bagutunulira naye nagwo mupiira muzibuzibu okusinziira ku nteekateeka nga bw'ebeera ndowooza kansooke ntunulira ate ogwa Manchester United gwegenda okutuuka ne ttiimu yabanafu aba Aston Villa ogwo nagwo omupiira muzibu nnyo Manchester United fena fena tujimanyi bulungi nnyo nti ennaku zino zonna ebadde ina olufoomufoomu olwo lwejjayo esuubasuubirako kakati
form for moto tuligwa odi muzimu ku team nga Aston Villa tonyumya form yo era okusinira ku nsamba ya Aston Villa kumango chimaize team ezigulira wing era okuvida nedda ba Gabriel Agbonlahor haba Ashley nga obafuka balungi lwecho kya kugula ozi wings ne batandika okuwata ngeze ejimpire je nkota kyendoza anti kinzo kutawanya defense ya Manchester United nga bageno kutunkane team eyo eyabanafa ba Aston Villa mweyembera kakati bolaba nengeri striking partnership ya Manchester United bweri nti avuka bano Robin van Persie ne Rooney Wijnaldum bakwataganye nnyo atene crosses ne zili valuable za Valencia bazikoze silence karachola ba Manchester nga empira jine gisembe sembe yawe kupye kubye kubatwa bawera yagenda awo ne ujao etimu ya Arsenal BDM ne uja Sporting Braga 3M ne genda ne tunka ne Chelsea ne uja Chelsea 3-2 ne kuba Braga 3-2 kakati olokuba nti no kwatagano kokoze ki kuze naye nga ndoza nti David De Gea Rafael da Silva mubiri Evra Musa 2 Ferdinand ne John Evans mu center back Michael Carrick Tom Cleverley nga bali makati Valencia Rooney Young nga bayamba ku mvukono Van Persie bolaba Aston Villa Ereso mvubuka gubaita Daniel Guzman, Mugol, atenga mvubuka omulala gubalese Mubiri Lawton, Stevens Musa Tuvla, Clark Yaran, Musenta Back, Wayman, Deref El Amadi, Benan, Compose ne Benteke. Christian Benteke ono, mwumu kubavubuka katitimu ya Aston Villa bezude omutindo, atenga ya Kamugula, songa atine Gabriel Abonlahor. So kati ompira wakati wa Manchester United ne timu ya Aston Villa, guba mpira gwa amanyi ne Aston Villa. Tenda kuatagana bulungi so nyinzo kugamba nti Manchester eja kuba timu ya Aston Villa goal ezwedde la kumpi 3-0 gumunange alaba NBS TV nakade kagenze nyo mwena mikono jange abali ku program eno bisinga kao tujja kwiranga tujogera ku bintu bingi atenga mpozi mwena mwebale nyo mwalire dala njagalo kujukiza nti no engumba zange extra launch weri nenga sina kubanga kugamba engumba zange extra launch njagala kutegeza nti no ne nga tugenda ko masimu ne message weziri unagamye nti Allan nkulamusiza kagwa bisegerwa buza ashireko nabawo weekend ntumide muto wa Vincent amwagala nyo atino no unasika message nagamba nti ye Roman Nansana agamye nti ayagala kumubulira ku teams zimeke zinzo okubera nga zikola ki ziwangula ku weekend kopo cha Sekafa tichicha tugasanzi chanta madantu midabagizi ba Arsenal bona Isaac Mkono atela mpozi nona agami nzisemfuka Fredrick Awempo ya sebo Allan Ssewanyana nyo kubango tuweleza bulungi nyo era njagala kumanyomuza ni Manchester United kuyagula mchiri anakuba season yeno oba neda songa tinono una agambie di if possible can you try to watch Makerere University matches I believe their goalkeeper is too good ino kubanga afuna club mwasambira mulije gwanga au njaka kaka santi mulunji pozi gama nga mtuwala mkesi CFC how are you I buy nyanda every Friday but where can I drop my coupon kale njakubala nga mkubuli ya mnange webali nyo uwe yedala sindi se message umlala agami nti webali nyo uwe yedala Manchester United leta ntata dekolinya nono una sindi se message naga webali kweza mbuza penalty ya Manchester United inge samba ne Braga yaliyonze mbiru wamaniyo HD nyabweyo gerere Tunga atino no una sinise message na gama ndi msanifu nyo kubanga ala ni mkulabieko. Atengi ono agami enti I have a brother who is well talented in football. Bwati wakozechi wagami. Rwakade ndoza antino kamalizenga kutegeza munange nti mwebali kulaba NBS TV weekend. Egena kubanga nyufu bulungi nyo. Abasinga obungi mujja kumfuna ku simu yange ya 03 M 2 2 2 5 3 2 nya nenga reading njisubira kuba team ya Norwich City BDM Southampton nayo njisubira kwa donate team ya Swansea atera mpozi ne team ya Wigan Athletic nayo bwetyo njisubira nti no asijaba West Bromwich Albion bayinza okuchukuba mpira Arsenal nayo njisubira kuba asijaba team ya Fulham Kigambye Manchester njisubira kuba team ya Aston Villa 3-0 oba 3-1 ebirala byonna ebisinga kawo tujja kwatagana ku simu yange 03 M 2 2 2 5 3 2 nya tubenga tukwatagana nga nkugamba nti engumba zange extra launch weri ku ngoma Kalicho Center ewankuru kuku nga 16 November 2012 abayimbi bonna gye bali David Vitalo Coco Finger Wow Gravity omutuju
byonna mumanya amanya ge betuma wagaka tisatisa byankumi tano songa atenga biri yagala okutegeeza nti ne motoka z'empaka ziri ez'omutawana we ziri omuzambia akomye omuna sing abirenga asobola okuvuganya ne bana Uganda abawerako ddala ata kumi na mpeera akume agange nga bulijjo enzala Allan Ssewanyana musajja waweno mwebale kulaba NBS TV Lunchtime Sports update tugenda kusinkana programu kijjo ky'ebyemizannyo tuongere okwogera ku bintu bingi mwena mbebaza tumwebale nnyo kuba nti munyumira programu eno mubeere bulungi mweraba.